Liza tubaniriza mu kaseera akalungi akaseera aka program emisingi wano ku Solot FM zonna ne ku Solot television platform zonna. Tubebaza emirimu gye mutuusaako engalo naddala mmwe abasukirizibwa okugenda okubaako kye mukola ate nga tukkiriza nti mu bbanga eritali lyawala embeera ejja kuddamu tewaliwo kitandika ate ne kitakoma. Tubasabira mu byonna bye muyitamu era ekigambo ekisingako obulungi awo nti kubiyitamu tubiyitamu buyisi si bye twebaseemu si bye tutuddemu naye bye tuyitamu. Obulamu obutuufu buba n'okusoomozebwa. Nolwekyo abali wano nammwe abali mu diaspora okusoomozebwa kwonna kwe muyitamu kugenda kubajjamu abantu abagumu, abantu ab'amaanyi, abatamala gayuugayuuga, abatataalibwa na muyaga newankubadde ekikuŋŋunta. So mbaaniriza abali ku Solot FM mu Kampala, abali ku Solot FM mu Busoga, abali ku Solot FM nga mufuna Eva Embale, nammwe abali ku Solot FM okuva e Mubende, nammwe abali ku Solot FM okuviira ddala Fort Portal, ate nammwe abali ku Solot FM okuva e Mbalala, abali ku Solot Television okuviira ddala ku Free to Air okutuuka ku DSTV, nammwe abali ku Solot Media App emitala w'amayanja, n'abatuteekamu data wammwe ne muba nga mutulabira ku YouTube eya Solot oba nga mutuulira ku Facebook ya Solot. Tuguse ne program emisingi eviira ddala mu kitabo kya Zabbuli essula ya 11 olunyiriri olwokusatu. Psalms 11 verse 3. It says that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Ey'Oluganda egamba mu Zabbuli 11:3 nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Mbeebaza abajjumbira, mbeebaza abakitutenga kikulu, mbeebaza abansindikira ne ku messages nga muyina contributions zammwe mu ngeri enjawulo era mugenda okuwulira nga mukola program ntaddemu akantu nga go akaweereza. Nolwekyo mbasiima wadde sijja kwatula mannya gammwe ate era nammwe temunzikiriza kwatula mannya gammwe, naye mwebala abali wano n'abali emitala w'amayanja, mwebala abaweereza oluusi ka message nga program ewedde n'ogamba thank you no briefing akantu k'oyizeemu n'okampandiikirako. Mukama abampeera omukisa. Tubeerawo okulwa Katonda, tubeerawo okulwa mmwe, nammwe mubeerawo okulwa Katonda, ate tuyambagana okuva eno ne tuleeta ebigambo bino ebinaatuyamba mu bulamu buno, ate nga bwe tubiwulira obulungi since tuluŋŋamizibwa ekigambo kya Katonda tetujja kubeera bubeezi bulungi mu bulamu buno, wabula kijja tuyamba n'okusikira obulamu obutaggwaawo. Mukama abampeera omukisa nga muwuliza puroguramu ey'emisingi olunaku olwaleero. Weebale gwe ateeseteese ekitabo kyo, weebale ateeseteese Bayibuli yo. Tugenze mu Matayo essula ya 10. Matayo essula ey'e10. Tuli ku topiki ennene ennyo eyitibwa dangerous persons, dangerous characters. Okiwulira? Dangerous personalities. Abantu abo ab'obusagu abaakabenje naye nga ate tulina okuwangala nabo era nga tulina okumanya ngeri ki gye tukolagana nabo. Matayo essula ya 10 olw'e16 n'olw'e17 Bayibuli etugambye bweti, egambye nti laba nze mbatuma ng'endiga wakati mu misege, kale mubanga n'amagezi ng'emisota era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Nyina akagambo kenja okwogeraawo olwaleero, Mukama nnyamba nzijukize naawe nooti nga nyina akagambo kenja okwogera. Wana wasembyeyo akagambo nti era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Olw'e17 Matayo 10:17 naye mwekuumanga abantu. Awo we tukyasiisidde. Naye mwekuumanga abantu kubanga bali bawaayo mu nkiiko ne mu makuŋŋaaniro gaabwe bali bakubiramu. Naye mwekuumanga abantu kubanga bali bawaayo mu nkiiko ne mu makuŋŋaaniro gaabwe bali bakubiramu. Akagambo ke mbadde njagala okwogerako ke kali akagambo nti obutaba na bukuusa. Twogera kati mu topic ennene eya dangerous persons, dangerous characters, dangerous personalities
subtopic gye tuliko eri freneme. Freneme abamu mwalowooza nti munnanfuusi, which is not far from the truth. Abamu ne mugamba nti kirumira mpuyi bbiri. Buli muntu yaleeta amannya agadefininga who a frenemy is. Naye ne tukonkludinga n'erinnya eryatuweebwa mukyala Kirya eyagamba nti abo nseekeezi. Era n'omwami omu abeera e Fort Portal gwe bayita George, naye n'atuwa erinnya lye limu, enseekeezi. Coincidentally bombi bagenda okuweereza ebibakwatako nga basomera mu Buganda Royal University. Okay? So enseekeezi egira ddala bulungi mu kigambo kya freneme, kubanga abanga mukwano gwo naye ng'akuseekeeterera, akuliira muli, akuliira munda. Naye kyemba naye yali okwogerako kye kino Mukama waffe Yesu kye yagamba mu Mateyo 10:16. Agambye nti laba nze mbatuma ng'endiga wakati mu misege. Kale mubanga n'amagezi ng'emisota, era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. We twateeka ekigambo kino enseekeezi ne tugamba kiyiseemu kye kitegeeza obulungi freneme. Waliwo Yesu ye kye yateekawo. Yesu ye kye yateekawo bakiyita okuba n'obukuusa, oba mu bufunze ekigambo ekiyitibwa obukuusa. Obukuusa kigambo kya Luganda era kye kitegeeza okukuusakuusa. Abatuuliriza bangi mu regions ez'enjawulo oyinza okuba nga togenda deep mu Luganda bw'otyo, naye omuntu omu alimu obukuusa byakugamba ku 10 kuyinza obutabaako kituufu naye nga obimatiranga ebituufu. Omukuusa akugamba nti akwagala naye ng'akubulira opposite y'ekiri ku mutima. Ekigambo eky'obukuusa, I think the word that is close to that is lying. To tell a lie. Omukuusa mu Luzungu yali gwe bayita omuntu ali deceitful, ekigambo kifunye. Obukuusa ye deceitfulness. Omuntu ali deceitful ye muntu ajjudde obukuusa. So abantu bwe batyo beetaaga tubategeere, kubanga tebakoma kuzza buzza mabega, naye batta future, batta n'obulamu. So Bible kyevudde etugamba nti naye mwekuumanga abantu, Matayo 10:17, naye mwekuumanga abantu. Nabagamba nga tutandika emisingi gino nti ensolo bwe zigobagananga 6 ng'obadde otambula mu kkubo ekiro ne zisala 1 2 3 4 5 6 n'oyimirira n'obalamu nga teri ya 7 eyitawo, ng'ate zibadde zisalira ku speedi nga ziva eno zidde eri. Okiwaayo eddakiika nga 5 wadde obeera otidde, naye ogenda maaso n'olugendo. Naye omuntu omu n'asala ng'olina gy'ogenda obudde bwa kiro, ali mu ssaati njeru ne bwetaba njeru, naye bw'okonfaminga nga muntu y'avudde eno bwe kyo asaza avudde eno nadde eno, oyimirira omulundi gumu mu ntiisa ng'era bwe wanditidde ng'ensolo z'otategera oba z'otegera zisala. Naye awo w'oyimiridde bwe watabawo omulala ayambuka wadde ono yayitidde ku speed, kizibu nnyo okusigala ng'okyasalawo okugenda mu maaso n'olugendo.
wabula osanga obuzibu nti tomanyi muwendo gwabwe baliwo bameka, tomanyi ono bw'asaze agenze kutayiza. Osanga obuzibu ng'omuntu asaze ekiro n'akulosinga n'ava erudda olumu n'adda kudda olulala. Osanga obuzibu bw'okugenda mu maaso ate n'osanga n'obuzibu bw'okudda emabega. Kiki kye mbadde ntegeeza mu kuwaayo ekyokulabirako ekyo? Nti omuntu wantiisa okusinga ensolo. Lwaki omuntu wantiisa okusinga ensolo? Kubanga ensolo terowooza nga ggwe bw'olowooza. Gwe oyina mayindi, oyina brain, olowooza. Omuntu alowooza nga bw'olowooza bw'aba asazeewo okulowooza obubi atiisa. Kati Mukama waffe kyava atugamba nti naye mwekuumenga abantu. Freneme nabagamba nti abamu baba ba mu nnyumba betuzaalibwa nabo oba ab'ekika, nakukolako omukwano mungi naye ng'omukwano ogwo gubeesinga ku insecurities. Alina ebitiisa mu bulamu bwe, either oteeberezebwa okuba nti ojja kuba musika, gwe onoosigaza obugagga, oba gwe okolagana ennyo ne taata, oba gwe okolagana ennyo ne maama. Wateekwa okubaawo ensonga lwaki owooluganda akukozeeko omukwano gw'atakoze ku balala. Actually kigenda wala nti ekya freneme kiyingira ne mu bazadde n'abaana. Singa maama afuna idea nti taata akulina ku mutima, era olabika gwe ogenda okuba in charge just in case, oyinza okuba nga gwe onoosigaza obuyinza. Singa taata avaawo, maama mwattu akwerevetinga n'akuwa status endala. Enjogera gy'akwogerako, endowooza gy'akulowoozaako n'enjagala gy'akwagalamu byawukana ku ngeri gy'ayagalamu abalala. Singa azuuka nti oli wa nkizo, taata alina kyakwagaliza ekinene mu maaso. Amakulu gaakyo nti omukwano ogwo maama gw'aba akulinako si gwe guli nti akuzaala. Guno guba gwa bukuusa, era singa taata amuzuula nti ate alabika akyusizza ebirowoozo, kati ono omupya yaakazaalibwa, taata gw'ataddemu essuubi, ogenda okulaba nga gwera maama akusazeeyo ng'akwataganye n'ono omuto akula obukuzi. Bafrenemies baba n'ebigendererwa, naye ng'asobola okuliisa ku bintu bye, asobola okudifendinga, naye aba defendinga interests ze. Era bw'amala okutuukiriza ebigendererwa bye, kati awo ne bw'otegera nti si mukwano gwo. N'olwekyo Yesu kyavudde agamba nti mubenga n'amagezi ng'emisota, era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Kati olwalero neekebera, naawe weekebera, maama yeekebera, taata yeekebera, abooluganda beekebera, ab'emikwano beekebera. Oli mukwano gw'omuntu ku nsonga ki? Kubanga maybe obadde freneme naye nga tomanyi kategole mwogwa. Obadde freneme naye nga tomanyi kategole mwogwa. Abasajja kye kibakwesa ebiraamo byabwe, kye kibakwesa eddaame. Kubanga eddaame bwe lisonzeeko nti ye musika, afuna abantu ba mirundi ebiri, abamukyayira ddala singa baba n'obukakafu, singa balina evidence, n'afunayo abantu abamwagala okufiirawo naye nga tebamwagala olubereberye, nga tebanamanya nti yali mu layini y'obusika. Amakulu gaakyo ki? Nti bw'oba olina omuntu gw'oyagala
naye nga tomwagala lwakubanga omwagala, programu si nyangu. Naye ng'omwagalira ensonga zo z'otosobola mwatulira, you are a frenemy. Gwe twogerako. You combine the characteristics of a friend and an enemy because of your selfish agendas. Olina ebigendererwa byo. Lwaki oyagala nnyo muwala wa boosi kubanga osekiwalinga omulimu gwo? Olina ebigendererwa byo. Lwaki oyagala nnyo mutabani wa boosi kubanga osekiwalinga omulimu gwo? In other words, singa sente zibaweddeko, singa kampuni eweddewo, tewandisigadde ng'oli mukwano gwa mutabani wa boosi. Programu eno ey'emisingi, it is really a foundational program. Tutereze emisingi. Bwe nalina akatandika frenemies, abansindikira message mwangamba nti bwe kibanga frenemy ye muntu alina ekigendererwa ekikwekeddwa, nga tusome n'okusoma mu Mikka essula ya 7 olunyiriri lwa 5 nti kuumanga enzigi z'akamwako n'eri oyo agalamira mu kifuba kyo. Abasinga obungi mwasindika message nga muleeta percentage nti n'abafumbo ba frenemies abawedde emirimu. Batono nnyo abali mu bufumbo nga buli genuine, nga baagalana 100 ku 100 kwali kwagala, ne mu maaso kwagala, we batuuse kwagala, ne gye bagenda kwagala, okwagalanira ddala okwannamaddala. Very unfortunate nti frenemy yayingira mu relationships, yayingira mu marriage. Abantu bangi abali mu maka nga yagendayo n'akulaga nti akwagala nnyo naye nga adduka bufunda obuli ewaabwe, adduka njala eri ewaabwe. Era ndowooza namwe mubawulireyo mu society kino ekiri wano. Nteekwa okunoonya omusajja yena antwale, yenna antwale, naye wano wazitoye. Oba olina omulirangaaga nti anoonya omusajja yenna naye afuna amuyambako okuwerera ku baana. Gwe n'obeerawo nga gwe weesasulira rwenti, nga gwe owerera abaana, nga gwe weeriisa, nga gwe weeyambaza, nga gwe weetwala mu saluuni, weetaagayo omuntu. Ebirowoozo bwe biba bwe bityo, omuntu oyo tatera kulwa, alabika. Ye ng'ali genuine, gwe ng'onoonya musasuzi wa rwenti, onoonya musasuzi wa fiizi, onoonya akutwala mu saluuni, onoonya akwambaza engoye. So ng'ogwo si gwe musingi gw'amaka. Omusingi gw'amaka okusooka kwa byonna kutuukiriza kuteesa kwa Katonda. Amaka si kuteesa kwaffe, amaka kuteesa kwa Katonda. Bw'amala okutonda omusajja byonna n'abanga abimuwadde, ye yennyini n'ateesa nti si kirungi omuntu okubeera yekka. N'amwebasa, n'amuggyamu olubiriizi, n'aluzimbirako omuntu, n'omuntu oyo n'abeera omukazi. Era Adamu bw'ava mu tulo, n'addira omukazi ono n'amuwaanawaana ebigambo byonna bye twogerako ennaku zino. Eggumba ly'eggumba lyange, ennyama y'ennyama yange, omubiri gw'omubiri gwange. Okay? In marriage, if you are not considering yourself to be the flesh of that flesh, the bone of that bone, everything, you share everything. It is one body. Ne wabawo interests endala, that marriage cannot work out.
eberi ku foundation eya frenemy. Nolwekyo we need to check out kyova laba nti bangi ogenda okuddamu okutegeera ng'omukazi yatuuse dda mawanga. Sigenda kumenya nti mu ggwanga lino oba mu ggwanga lyoba muliri. Abeerawo nga bw'agoberawo ebintu bye mu relationship gwe woolowoleza nti osetolinze. Osobola okuba nga oli mukazi alowooza nti osetolinze naye ng'omuvubuka yaawummuliddewo awo amasuka agenda oba omusajja. Osobola okuba nga oli musajja ng'olowooza nti osetolinze naye ng'omukazi awummuliddewo awo. Obawulira nga boogereyo mu society bannange n'obulayo n'omuntu akuweerezayo wadde $5,000 n'akuzuula nga gwayagala omuweerezengayo ku ssente ne si gwe kyoyisiye. Ebintu ebyo ekibi kyabyo singa tetwongera kubidiiginga diipu kubimanya nti bireeta okutta, bireeta okuttiŋŋana. Oli bw'azuula gw'ayagala asobola okuwa obutwa, oba bw'azuula by'ayagala kati nga byonna birabika biri mu mikono gye, talina buzibu bw'akisangamu okukuwa obutwa. You understand? Abalala bw'azuula nti all along wamukozesa bukozesa, akugulirira. Kubanga buli muntu alina engeri gy'atuuzaamu kooti ye. Buli muntu Katonda yamukola ng'asobola okutuula n'asalawo munda ye, okusalawo okwe okuzibu ennyo oba okusalawo okulungi ennyo. Emabegako Makerere University gye nsobola okwogerako nga mukutta abawala nga bayingira ku geeti nga kyafuuka kizibu nnyo. Era security egenda okutuuka okuba nga eri tight mu Makerere University ne geeti zonna okuba nga bazikuuma n'okuziba lupolosi zonna ezaali ziriyo ng'abawala bafa okukamala. Kubanga bangi abakwatibwa ku mikono nga gw'olowooza akwagala naye nga takwagala olw'okuba opulaninga future naye ng'olina frenemy mu ngalo zo, kyova omuzzaayo ne secondary gy'atamaliza n'agimaliriza n'ayingira campus naye ng'ali ku bintu birala nnyo gwe ng'akukozesa bukozesa. Actually ba frenemies baba n'ebintu bingi ebyokwekwasa nga n'abeewaabwe asobola bawa ensonga ne bamatira ne bamwegattako mu kusalawo kwe. Either agamba nti omusajja yali mumpi nammwe mumulaba, either agamba omusajja yali teyasomerako ddala nammwe mumulaba, kaakati mmala diguli yange mbeere n'omuntu oyo ataasoma. Either agamba nti eggwanga ly'omusajja oyo nammwe mwali muliraba. Either tebabula kye beekwasa n'afunayo ababaakinga naye nga wowaaba ayimiridde aba ali mu geyeena wakati. Gw'osalirawo ebyo by'otaayogera ku lubereberye nti teyasoma, gw'osalirawo ebyo by'otaayogera ku lubereberye nti mumpi, gw'osalirawo ebyo by'otaayogera ku lubereberye nti eggwanga lye lyakukosa ku lubereberye, kati nga buli kimu okiraba kubanga onoonya okumatiza ensi. Okay? Asobolayo okusalawo omulundi gumu nga gwemala nga gwakujja mu bulamu. Obulamu bw'obadalooza nti kati omukozesezza kiwedde, ogenda kubuuka odde mu bulamu obulala, weeyagale ye asigale mu biwundu. Asobola okusalawo n'aga nti fembi kirabika kitufiiriddeko wano. Kyova olaba nga olina okwekuba mu mutima bw'oba nga obadde okozesa bukozesa, bw'oba nga obadde frenemy, bw'oba nga gwe all along mukyala w'omulaba nga akalogoyiko, oba all along omwami w'omulaba nga akalogoyiko, oba all along omwana wa boosi gw'oyagala, oba omwana waani gw'oyagala, oba boosi gw'oyagala, oba omuntu yenna gw'oyinako omukwano naye ng'omukwano gwo teguli genuine. Tukozese ekigambo kya Mukama waffe Yesu ng'oli mu bukuusa, ng'oli mukuusa era oli mu bukuusa. Hello? Oyinza okuzikirira naye enjiri eneze kuyamba oleme okuzikirira.
emisingi gize kuyamba oleme okuzikirira. Twogera n'oyo victim akuleke, twogera n'oyo victim akusonyiwe, twogera n'oyo victim akyuse mu birowoozo bye. Ne bagamba nti abantu bano bazibu nnyo nti asobola okwononera omutima. Yesu kyavudde atugamba bw'ati mu kitabo kya Matayo essula ya 10, tuzzeeyo Matayo 10:16, agamba nti raba mbatuma ng'endiga wakati mu misege, kale mubanga n'amagezi ng'emisota, era mubanga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Abantu bano bakontaminatinga, bali contagious, empisa zaabwe nzibu nnyo. Nti ewaffe Masaka z'osanga ng'omuntu agamba nti akukola obubi akwerabiza Katonda. Ogenda okwekanga nga decision z'oteekinze kubanga otegedde nti mwali mu bukuusa temwali mu mukwano. Ogenda okwekanga nga decision z'oteekinze, 1, bwe batakuttirawo mob justice, ogenda mu kkomera obulamu bwo bwonna bw'osigazizza olw'okubanga okizudde nga wali otambula n'omusege. You understand? N'olwekyo eno program eyamba ba victims to recover, and it is avoiding more victims. It's a preventive program. Gwamanyidde ddala nti ky'olimu oyina ky'obaza. Ky'ova olabanga abagagga bakuuma abaana baabwe nga bagenda kubawa bagagga bannaabwe, oba baagalana oba tebaagalana. Wangi ekyo nakyo kikyamu. Omuntu okubanga bali mu maka nga tebaagalana kubanga famire ebbiri ezaakola edda oba ezaakolamu nga bwe mwogera ennaku zino, zo zaasalawo nti abo balina kuba bombi. Nga batyaki nti omuntu ono atakozeemu, atannaba kutuuka ku ddaala eryo, atalina ssente ezo, relationship ye tibagyesiga ya bukuusa. In the first place omwavu yayagala ki ku mwana waffe? In the first place omunaku yanona ki mu kika kyaffe? Mubalabye abakungu ba gavumenti, abaana babawanyisiganya buwanyisiganya bwe bati, tosobola bayingiramu, tosobola bawasaamu. Nze amazima ng'ogera ne bwe ndiba nvudde mu nsi kyekiri nzijukirwako. Waakiri omwana bamugaba ewala nga bali ku status y'emu, ne batamugaba wano we bateekakasa nti omukwano gwammwe gunaabayamba gutya, gwa ddala oba olina ebintu ebyakuleeta. Era n'abakwana bamanyi okusinziira eno. Naga nti oyo mwala wani? Ne bamulira taata we. Waakiri addayo n'atunda byonna afoominge status etaliwo, afeekinge kyekigambo ekituufu, afeekinge status etaliwo, abuuke n'omuwala oyo, era okukakana nga amwetunzeeko naye nga tegyavudde banaku. Kati ate ekika ky'omuwala ekyakolamu nga ne bwe bakola batya tebane bwe batagguluza abantu bana bali mu relationship eyo. Abagagga bo kye bakola, abo bakolamu, omuwala bamanya nti atamidde, bafulene me batamiiza, n'atera okumaliza ekitundu ekisooka, bafulene me batamiiza. Twayogera luli ne tugaa nti eri waffe Masaka bagamba nti akulekamu kasala kkubo, asobola okuba nga si mulogo era nga talina akantu konna keekuusa ku bulogo, naye ebikolwa n'ebigambo byakusonseka n'ebikolwa byakukolera biri abunomu. Ogenda okukakana nga wafuuka mutamiivu atanywedde mwenge era gwe batafuira mmindi, naye nga wabulira mulaavu. Kati abagagga kye bakola nga baga nti omwana ono engeri yalabika nti tebaatenganira mukulu ono, ate nga omukulu naye luusi alina ke yatunda ewaabwe oba yabuzaabuza nnyina oba ani nga amanyi agoba deal. You can imagine being in a relationship
because it is an ideal. Abagaga kye bakola nga bakwata mwana nga bamutwala bweru ku kifuba nga mudda ku ssimu naye era kale kati bwoba bakimanyi nti bw'anaamala akaseera waakiri bw'omukwanira eri nammwe muba mwakolamu naye wano bakusalayo n'osigala wano naye ng'abantu bangi mu nsi muno they are schemers. Schemers babala abanekyaluubirira aleeta obukuusa n'abukwenka nga tosobola butegeera naye ng'ekizibu kyennyini kiri nti ekituufu kiri nti ofunye buzibu era oyingidde mu buzibu. Ofunye buzibu era oyingidde mu buzibu. Nolwekyo puroguramu eno ejja tuyamba ey'emisingi nga tustudinga dangerous characters, dangerous personalities, naddala mu segment eno gye nsuubira ng'ejja kuwangaala nnyo eya freneme. Abantu abatwala mikwano gyo bajjawa appetite kanjogere nga bemwogera bajjawa appetite efuuka mikwano gyo kubanga otandise okubaako bw'obeera. Very unfortunate nti ne mu church obukuusa mwebuli bwegiriisa. Ojja mu church n'omalamu emyaka 10 ng'oli mukazi munaku Katonda n'akuviirayo mukyala musuma n'alyoka akuteeka ku komiti y'abakyala. Luliti wali mukyala lwojja n'emmotoka lw'oqualifying okuteekateeka conference z'abakyala. Abantu babaza naawe ne weerimba bannange mukyala musumba kati anjagala nnyo era ffe tuteekateeka n'olukuŋŋaana lw'abawala ffe tuteeka n'olukuŋŋaana lw'abakyala tugenda nagenda ffenna naye bw'anaaba agenda e South Africa mugenda mwenna kubanga kati ogula tiketi. Emikwano egy'obukuusa si gye mikwano egyaleeta Mukama waffe Yesu. N'omukwano gwe yatwagaliramu okutuuka okutufiirira temulimu wadde akatonyeze k'obukuusa. If you can't love, don't love. If you can love, there's nothing as good as love. Love is a medicine. Katuumulemu katono tugende mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tuvudde mu Bulango. Weebale kubeerawo, weebale kubaganya birowoozo, weebale kulowooza, ate weebale okwezuula. Are you a frenemy or you are in agape love? Mukama akumetovaawo. Soul Television Femunyo. Emyaka 72 egy'okusituka, okulwana n'okutabagana, okukula n'okututumuka. Tukuze emyaka 72 egy'ameefuga ga Israel. Saturday eno nga 4 July, Soul Media ekutuusaako obubaka obw'omuggundo okuva ew'omukungu Omuyisirayiri. Enkulaakulana ya Africa gattako enkolagana wakati wa Africa ne Isirayiri by'ebyenkizo mu bubaka buno. Ffenna tujjukira okukyaza ow'ekitiibwa ambasada wa Isirayiri Noah Gal Gendler mu mwaka 2018 bwe baali bakuza emyaka 7 egy'obwetwaze. Ku luno kijja kusingawo obunene. N'olwekyo tosubwa, butereevu ku Soul FM ne Soul Television okuva ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Soul Media, Femunyo. Soul Television, Femunyo. Okay, mbakulisaayo mu kitundu eky'obulango ate tuze mu kitundu kyaffe ekyokubiri era nga kyekisembayo mu program emisingi nga sinabagenda maaso kasooke mala okuyisaawo obulango buno butono nnyo ngenda bwogera bwogezi. Ekisooka Katonda atwongedde omukisa ng'eggwanga lya Isirayiri lijaguza emyaka 72 egy'obwetwaze. Bwe baali bajaguza emyaka 7 batulonda okubanga bakozesa omukutu gwa Salt Media, radio ne TV, ambassador era nga His Excellency akulembera amawanga gano gonna agatwetoolodde ng'ekirebe kye kiri Kenya najja ku Salt mu 2018 nga baweza emyaka 7. Kaakati nga baweza emyaka 72 olw'omukaaga lwa wiiki eno ku ssaawa 9 zennyini, ssaawa 9 ez'akawungeezi tujja kuba n'abakungu abamu ku bakomando abajja mu kununula abaali bawambiddwa mu mwaka gwa 76.
tewaliiwo weetaaga okumanya ebyaliwo. Tujja kwogera emboozi ejja kugwa amakerenda nga tujjaguliza wamu ne Isirayiri era tusabira Isirayiri eweebwa omukisa. Ssaawa 9 zennyini ku radio ne ku TV mwenna mubeereeko muwulire ebigambo bino binaatambula. Bijja kuba mu Luzungu, interview tujja gikola mu Luzungu ng'eri bwe twagikola mu Luzungu, naye mu mawulire gaffe tujja kubamenyeramenyera ku nnyingo ezo enkulu. Of course tujja kwogera ku lununulo olwo, naye tujja kwogera ku byenfuna, tujja kwogera ku ndwadde zino ezikutte wansi ne waggulu. Isirayiri obamanyi bantu b'amagezi ddala, bazuula eddagala mu kaseera mpawe kaaga. Tujja kwogera ku by'obulimi, tujja kwogera bingi okusinziira Mukama nga bw'anaaba atusobozesezza. Lwa mukaaga luno nolwekyo tosobwa ekyo ekirango nga maze okukiyisaawo. Njagala okuyisaawo ekirango ekyokubiri, era tujja kuba nga tukikuba ku radio ne ku TV, nti tubeebaza nnyo okubanga mutugoberera ku Soloti TV ne Soloti FMs. Naye Soloti TV eri ku platforms nyingi, ng'oluusi mufunamu okwemulugunya mu kifaananyi, mu sigino, mu ddoboozi. So tubadde tufuna abantu bangi abatukubira amasimu olwa Star Times. Oluusi nga ekifaananyi kibaku ekiringa eddoboozi toliwulira, obanga eddoboozi oluda naye ng'ekifaananyi tokiraba, obanga bikubulirako ddala. So Soloti Media nga yegasse n'aba Star Times baagala okukolera ku mpeereza nga nnungi ddala. Empeereza eyo egenda kubanga esinziira ku response yo. Bw'obanga twalaba bulungi Soloti TV ku Star Times, obanga ekubulako oba ddoboozi libula oba sigino yeebula, bakubire ku customer care numbers. Kyemanyi bw'obanga oli customer wa Star Times, call center yaabwe ogimanyi. Oba oli mu bitundu by'e Masaka, oba oli mu by'Ejjinja, nammwe abalala bali mu areas endala nga mwandyagadde Star Times ebatuuseeko empeereza yaayo ng'ebaleetera Soloti TV. Nammwe abaafuna edda Soloti TV naye nga tebiteredde, njagala mbakubire ku call center zaabwe zonna, ku namba zaabwe. Ojja ziwulira mu bulango obugenda okuba nga buyita ku Soloti TV ne ku Soloti FM, oziwandiikemu ya Airtel endala ya MTN, obenga oyogera nabo tusobole okuba nga tubawa service etali mu buzibu. Ng'olaba Soloti TV ku Star Times ng'ogiraba nga weeyagala, tukkiriza nti kijja kusoboka. Bajja kusobola okuweereza obulungi bennyininyini ng'obakubide n'obategeeza kye weetaaga. Ekyo ekirango nkimaliriza. Tuzzeeyo mu pulogulaamu yaffe ey'aba Freneme. Ekigambo kino bw'oba ng'oli muntu mukuusa, bw'oba n'obukuusa mu mutima gwo, newankubadde ng'olina ky'obaza ekinaamenya omuntu wonna wali kitegeerera, naawe toyina mirembe. Okay? If you are in a forced relationship, you are also not at peace at all. If you are in a forced marriage or a deceitful one, I think that is the word. Anything that you are involved in deceitfully, it will give you no peace. Twajja kuba na mirembe. Naye ate abamu musobola okitereeza. Osobola okuba nga wayingira mu relationship nga gw'olina ebigendererwa byo birala, naye nga bwe batera okugamba ne kikwatirayo wangi, ne kikwatirayo n'ogamba kati nse tolinze omuntu ono gwe njagalira ddala. Ng'era bw'olaba nti abantu beerimbanga bwe baagalana, by all means, unless when you are prostitutes, but other categories of lovers, it is always sought to be genuine, whereas it's not. Ekyo kyemuwulira kye bayita unwanted pregnancies tezikwata bantu nga bayisiŋŋanya wangi. Unwanted pregnancies, embuto abantu ze bateeyagalidde, tezinywebwa mu bikopo by'amazzi.
embuto abantu ze bateeyagalidde teziniirwa ku sowaani, tozifunira mu kyamisana kyaggulo oba kyankya, si za kukubira mu magi. Embuto ezo zigwa wakati mu beerimbye nti baagalana. Zigwa wakati mu bakuusa, zigwa wakati. Kigambo kikiri kye mwatuwa, ekigambo kye twayisaamu enseekeezi. Embuto ezo zigwa wakati mu nseekeezi. Kati ye malayika gwe baba batumye nga baga nti omwana atuuse okuzaalibwa, bw'alaba abakola ekikolwa ekivaamu okuzaala, ng'omwana amuta. Lwaki ngambye nti malayika? Kubanga mu kuzaalibwa kwa Mariyamu malayika ye yajja. Mu kuzaalibwa kwa Yokaana ngambye mu kuzaalibwa kwa Mariyamu, ngambye mu kuzaala kwa Mariyamu. Mu kuzaala kwa Mariyamu malayika yamuleetera obubaka bw'okuzaala. Ne mu kuzaala kwa mu kuzaalibwa kwa Yokaana brother, kati kankutereze, okuzaala kwa Zakariya ne Elizabeth abazaala Yokaana, era malayika ye yakola ki? Ye yajja. N'alyoka ategeeza Zakariya nti omwana gwe mulinzi okumala ebbanga, ebiseera bye bino ajja ate wa bulenzi. Omukyala n'atandika, omwami n'atandika okwemulugunya, ate nkaddiye, ate mukyala wange ye akaddiye nnyo. Omanyi abafumbo omanyi okwezala wazalawa. Abafumbo bansanyusa, buli omu takkiriza nti yakaddiye ku munne. Naye bamalayika be baleeta amawulire g'abaana. Kati laba bamalayika bwe baleeta abaana mu bantu abali deceitful, oluzungu ndwogene mu Luganda. Laba bamalayika bwe baleeta abaana nga bombi abeegasse nseekeezi. Laba bamalayika bwe baleeta abaana nga bombi abeegasse bali mu bukuusa, oba ng'omu ali mu bukuusa. Abasajja bangi abakuusa. Munzikirize basajja mmwe mboogereko, ndi musajja munnammwe. Nolwekyo mbakomerera manyi nti mba neekomerera. Abasajja bangi abakuusa. Abakazi bambi newankubadde nga nabo waliyo abakuusa, naye abakazi balina love, they give in. Ate abakazi balimbibwa. Kati namwe mwakizuula nti balimbibwa. Abamu ebirimbo ne mubinoonya ne ku intaneti. Wangi ebirimbo mubijja ku intaneti ne mulimba abakazi abasoma. Naye ng'okimanyidde ddala nti tomwagala, oyagala ssente ze. Kubanga bamulabye ku chachi, kubanga bamulabye ku supermarket, kubanga bamulabye mu community nga yeevuga. Kitalo nnyo tuli mu mulembe. Ng'omuntu akola resolution n'agamba ngenda kuzaala mu musawo, kubanga ajja kwewerera omwana we, amanyi vali y'okusoma. Ngenda kuzaala mu musomesa, kubanga ajja kwewerera omwana we. Kizibu nnyo okusanga abantu abagamba nti nja kuzaala mu muntu atudde obutuuzaawo. Mulembe gulimu obukuusa bungi, nti omuntu akutandikako okwogereza, akutandikako okukukuba amanda ng'amaze kubala benefits gwe z'otamanyiiko. A frenemy has always calculated before you even think about it. Ba frenemies baba n'ekibalo. So abasajja bangi abazanyisiza abakazi omweso gwabwe ne babasuulawo ng'amanyi nti mu buli ngeri yonna gye yazaala omwana ajja kusurvivinga. Ekyo kikyamu. Eyo generation ebanfu. Yensonga lwaki twebaza Mukama olwa Salt Media nti mu kaseera nga bwe kati tugenda kulaba ekisa kya Katonda. Generation zikyuke. Olabe nga tujjamu abantu ab'amagezi abadde n'ebirowoozo ebya frenemy kati ali mu kukyuka. Abadde planning okukukozesa kati ali mu kukyuka. Omuwala planning okwesulako okubanga oli mutabani wa gundi
so si kubanga omusaana kati ali mu kukyusa birowoozo naye abantu bazadde abaana ne babasuula mu kaabuyonjo naye ng'ekikolwa kye baalimu actually mu luzungu bakiyita making love. Making love. Two people making love while they don't have love in their hearts. Abantu babiri mbu bali mu kwegatta naye ng'omu abalabirala nga n'oli ali ku birala. To the extent nti olw'obwa freneme abantu bafuuse batemu nti basobola okulemwa okuyingira eggulu. Omuntu asalawo n'agamba ngenda kutambula n'omuntu ono nga yayambala akaweta tagenda kuzaalira ne bw'oba ofa. Bafreneme badda ewaffe Masaka nawuliranga boogera nali mwana muto naye abaana abato bawulira badda nnyo ng'ewaffe bagamba nti tojooga okola malaaya lubuto. Tokola ki? Tojooga okola malaaya lubuto. Relationship yonna omuntu gy'abeeramu ng'ali mu kategole ya bwamalaaya ng'ayina by'abala ng'ayiza freneme obugambo bwonna bw'akuweereza ku WhatsApp bw'aweereza ku Facebook hane sweet ku makya mutuntu n'akawungezi ne woota bwetaagira nga buyiika buyiisi obugambo obwo buba bwabukuusa. So bw'omufunyisa olubuto kiba kizibu nnyo. Kati oba abedda bo baakolanga batya kati bano abakuusa b'ennaku zino akulya ne mwebaka naga nti kati nkwagala nnyo si kyakola ki njagala nzaala omwana akufaanane ne mwegatta live n'akeera ku makya n'amira akakerenda akagenda okutta omwana ayinza okuba nga yazze ateebereza muteebereze nti asobola okuba nga yazze ky'oba olaba bwanaabangawo bakafaya nga weepakidde amakerenda mangi n'omaliriza ng'olina kansa jjukira nti naawe wagendereranga kutta. Kati tokaabanga nnyo ng'obulamu bwo bugenda ate mu bulumi. Tokaabanga nnyo kubanga buli lw'osulamu akakerenda ako otte ayinza okuba nga yatondeddwa mu bukuusa bwammwe ye Katonda omwesigwa yaleese omuntu gw'okedde ku makya kunoonya ky'onoomuttisa. Bakafaya yonna bw'eneefaanana oba ya kansa oba yakusikamu n'abaana bagisuule kasasiro gikkirize. Midiya gy'oliko yanzikiriza. Tetulina kirala tetuli mu saayansi wano kati. So obanga obulamu bulungi lwaki twayagaliza balala bulamu? Gwe n'obeera freneme n'ekwata nabakubaawo. Kati abamu ogenda okutuuka okuba nti omwana omwetaaga nga ne bw'okola otya. Ngambye nti abamu ogenda okutuuka okuba nti kati omwana omwetaaga ate ku luno si lwakubanga ofunye gw'oyagalira ddala lwakubanga ofunye ayina by'oyagala. Abooluganda abatali kwagala tetulisikira bwakabaka bwa Katonda. Katonda tagenda kuteeka bakuusa mu ggulu kubanga mu ye temuli bukuusa. Katonda kwagala era okwagala kwa Katonda. So tulina okulwanyisa obukuusa okutandika okubaako emirimu gy'okolera omuntu otandika okuba ng'oyingira mu bulamu bwe naye ng'omanyidde ddala nti ebigendererwa byo bifu. Si kituufu abooluganda, si kirungi, si kituufu, si kirungi. Okay? Nolwekyo freneme ali dangerous kwoyo gwakuusakuusa naye ate ali dangerous eri obulamu bwe buno n'obulamu obujja. Katonda tagenda kuggulirawo oluggi lwa ggulu.
ajja kulaga abantu bwalimbanga n'obakomba n'ekubigere n'obakola buli kya busiru naye ng'olimba oli mu bukuusa ojja basangaawo abaana bonna be muttanga obudde bukedde abaana bonna be muyoola ne musuula eri serefishire nga munoonya okusanyusa emibiri gyammwe mujja basangayo eyabatonda abalinze ewaffe Masaka bagamba nti omukadde akwasiza ku mmere ye naye n'enjiri gye ndeeta oba puroguramu eno y'emisingi si kubasalira musango kyusa bukyusa neewuunya nnyo waliwo eyaŋŋamba nti Musumba teekeyo eri ki ku bigambo bya family planning ebirowoozo byo biri bitya ku bigambo bya family planning Mukama nampeera w'amagezi nenfuna ansa gye nali sirowoozangako omwoyo omutukuvu kyava atugamba nti temusookanga kweraliikirira na kutya ku kiki kye munaayogera ne muddamu amangu ago ne mugandi Katonda mwesigwa yatutonda nga tetugenda kuzaalanga bumyu kyeyava ateekawo ennaku ng'ezo ne bwe mwegatta mutya tewali asobola kuzaala ennaku ezo bwe ziggwako waliwo endala awo ezo zo nga mu buli ngeri yonna omuntu ateeka okutoola olubuto n'olwekyo Katonda yakola enteekateeka eza pressure n'eza reproduction Katonda yatukola enteekateeka mu bufumbo ez'okwesanyusa n'ez'okuzaaliramu naye abaana b'abantu baafuuka ensolo tulabye abasajja bangi abatemi abakazi ababasse ababatuusizaako obulumi ababayiiridde asidi amawulire ne gasomebwa era ne gawandiikibwa amutemye olw'okumumma akaboozi omuntu gw'oyagalako akaboozi oli frenemy it's not all the time that kaboozi agatalaba lediyo ya mikwano gyange akaboozi otuuke n'okugjayo ekiso oli mwagala ddi nga ye wangi oli mwagala ddi nga ye ng'omuntu apart from making her a sex slave okitegedde abantu baafuuka ensolo tebasobola kutuula kukkaanya mu buntu bulamu bagambe nti zino ennaku Katonda ze yatuwa ziri bwe ziti tusooke tulindemu bwe ziti abantu tebalindamu awo wava n'obwenzi wewava obwamalaaya nti ne bw'oba oli mu nsonga omwami wo ng'anoonya omuntu omulala oyo oyina frenemy mukwano gwange omu yali ampa ensonga lwaki balina okuba n'abakazi abasukka mu omu nanga nti ono asobola okuba nga alwadde asobola okuba nga nakawere asobola okuba n'ateekawo ensonga nga 100 nange ne mubuuza nti kaakati naye akkirizibwa bw'obanga olwadde kubanga gwe tolwala nti ogenze menstruation periods osobola okulwala omusujja nga tona kyosobola kwekolera osobola okulwala endwadde yonna osobola ofuna akabenje osobola ofuna obuzibu abooluganda obuzibu tewali abuwandiikira is that woman also privileged to have an alternative just in case you are not well naga nti la ekyo ate tikisoboka okay some humans are more equal akatabo kaaba wansolo okitegedde so wateekwa okubaawo omukwano ogutali gwa bukuusa nga tobeera mu kifuba kya muntu ate nga bw'ogenda mu lukiiko lw'ababi kye twali twogerako mu kyabalamuzi the book of Judges ekyabalamuzi bw'ova ku kitabo kya Joshua ekitabo ekiddako awo kye bayita ekyabalamuzi after the book of Joshua ova mu kyamateeka olwokubiri n'odda mu Joshua
nodda mu kyabalamuzi. Ekyabalamuzi essula ya 16. Ekyabalamuzi essula ya 16 bwe tunaatandikira naye kankusomereko ku mukyalo ono. Olunyiriri olw'e13 lugamba bwe luti. Dalira n'agamba Samusoni nti era onnimba bulimbi, onduulira, era onnimba bulimbi, mbuulira ekiyinza okukusiba. Wangi mbuulira ekiyinza okukusiba. N'amugamba nti bw'onooluka emivumbo egy'oku mutwe gwange 7 n'engoye ezirukibwa n'azisibira ddala n'olubambo. N'amugamba nti Abafirisuuti bakuguddeko. Samusoni n'azuukuka mu tulootwe n'akutula olubambo olw'omuti ogulukirwako n'engoye ezirukibwa. Ekyabalamuzi essula ya 16 olwo mmazeru wa 13 kati ngenze ku lwa 15. N'amugamba nti oyinza otya okwogera nti nkwagala? Wulira. Lumakinge. Judges 16:15. Ekyabalamuzi 16 onyulwa 15. N'amugamba nti oyinza otya okwogera nti nkwagala? Koma. Wangi? Koma. Omutima gwo nga teguli nange? Question. Oyinza otya okwogera nti nkwagala? Omutima gwo nga teguli nange? Wakandulira emirundi gino 3 era nonnimbalimba. Wulira. Era wakandulira emirundi gino 3 so n'otambulira amaanyi go amangi mwe gasibuuka. Awo lwatuuka bwe yamutayiriranga buli lunaku n'ebigambo ebimwegayiriranga, obulamu bwe ne bumwagala okufa. Obulamu bwe ne bwagala okufa ennaku. N'amubuulira byonna ebyali mu mutima gwe. N'amugamba nti akamwano tekayitanga ku mutwe gwange, kubanga ndi muwonge eri Katonda okuva mu lubuto lwa mmange. Bwe ndibanga mwereddwa, amaanyi gange ne galyoka ganvaako, ne nfuuka munafu, ne mba ng'omusajja omulala yenna. Weetaaga weesomere Ekyabalamuzi essula ya 16 ogimaleko yannyiriri 31 ojja kunyumirwa. Naye omukazi yabuuza omusajja ng'amuli mu kifuba. Ekyabalamuzi essula ya 16 onyulwa 15. N'amugamba nti oyinza otya okwogera nti nkwagala? Omutima gwo nga teguli nange? Okiwulidde? A frenemy will want to win your heart at all costs, whatever it takes, but his or her heart is far away from you. He's just a user. He's an enemy. He's not a friend. Bible kyevudde egamba mu Mika 7:5 nti kuumanga enzigi z'akamwa ko n'eriyo yagalamira mu kifuba kyo. So kino ekigambo kye tusome nti yamutayiriranga, kwegamba yamulemerako ng'omutuboga nti annemeddeko. N'amala naye n'awulira nga amwagadde n'amubuulira ku olwo kye yamugamba kye kyali ekituufu. Samusoni amaanyi gaali mu nviiri, ebirala byonna yamulimbanga, naye nga yajjira ku mission. Njagala kubalekera ekibuuzo. Abali mu relationship, abali mu makampuni, abali ku mirimo,
abali mu maka, abali wonna we muli. Waliwo mission gy'oliko oba oli genuine. Omanyi kiruma nnyo okusibako okubeera ku mission ng'oli genuine. Ab'emitima emibi bamanyi okuyingira wakati awo ne bagamba kutwagamba dda omukazi gw'olemeddeko oba omusajja gw'olemeddeko alina kyagoba oli alina kyapanga, ebigambo n'obiwulira n'ogamba kale singa basobola okukebera omutima. Sirinayo kirala wabula okwagala. Gwe atalinayo kirala wabula okwagala. Ogenda kubeera bulungi mu bulamu buno n'obulamu obutaggwaawo olinamu omugabo. Kubanga etteeka Mukama ffe lyagamba nti lyekkulu era lyatulekera kwagalana. Gwoba obukuusa mu bulamu bwo byonna bijja kubeera birungi. Abasoloti TV batuli bubi baagala kusoma mawulire gaabwe, abalabika nga batwetayirira, naye kammalirize. Njagala kutegeeza nti okwagala okutuufu ddagala. Kankomaawo, Mukama abakuume. Soul Television, Femunyo. Up next on Soul Television, Omunyo